Nupu basanyufu kubanga Pastor Bujjingo yafunye ebizibu era bagamba alimba. Nange simanyo batalimba kubanga nange ngojjeko bana Uganda abalala. Nange sinabitegatta bulungi tebinnagatta mutwe gwa nkunyikiramu. Naye Pastor Bujjingo mu defendinga ng'omulokole. Era nga yaliko mukama wange yanzijanjaba n'akabina eri ku International Hospital. Naye n'abanupu nammwe empisa zammwe bwezityo Kyagulanyi yatugamba nti eggulu baamusamba ensigo ne bazaasa. Kyagulanyi yatugamba baamukuba n'amenyeka. Naye natumulaba nga azze mu kkooti nga tasobola kutambula. Okumulaba ku kisaawe ng'abuukabuuka okulinnya ennyonyi. Wiiki bbiri nga Kyagulanyi atambula. Abanupu bangi bazze bakola obujogoli ne beewamba ne bakola obukolomondi jo Kisekka Samusoni bagaya bamuwambidde South Africa ababbi n'abagoba nga nate bigatta. Kati katugambe Saimo wa BBS Mpalata yangamba nti kastekkanisa eyingira mu politics ebe eyonoonese. Ekigenda maaso leero ku nfa ku byabadde ku Pastor Bujjingo bye bigenda maaso mu politics wa Uganda. Mukyala Nambooza yennyini namulabe nga akomerera Pastor Bujjingo bubi. Naye mukyala Nambooza amaze n'ekiseminti n'oguggo emyaka ngeegi leero akwata kuno n'awenyerera ku saidi ya kkono leero awenyerera ku saidi ya ddyo. Era Sseggirinya bw'alwala abantu basooka kulowooza nti alimba kubanga obukodyo bwa opposition kwefuula balwadde. Besigye baamukuba ttiya gaasi wano bana amaaso gamyuse naye Besigye mulamu alaba. Abalala amaaso gaafa. Kati Besigye baamufuuyiranga mu kagwa mmindi tetutegeera kikyabeerangawo ddala. Kati omuntu asigadde nga takola stunt mu Uganda naye nga kyekyo okutufuga akikolera ddala ye Museveni takyusa bigambo bye takola stunt. Kati nzira ku nsonga ya Pastor Bujjingo ey'okubiri. Bw'obanga Pastor Bujjingo kino kigambo kyo nze nali mukozi wo oli mukama wange era Bujjingo yasooka okunyona nambye ensimbi kubanga nali munaku naye bwe nagenda wa Pastor Bujjingo nandaga kye bayita ssente era ye yasinga okumpuukuusa mu bya ssente. Naye Pastor Bujjingo bw'obaza osobola okufuna obuzibu abantu bonna ne batankana nti tewaba ofunye olabika olimba. Ekyo kitegeeza ebigenda mu maaso mu kkanisa yo oba mu kkanisa ya Uganda yonna. Kubanga abalokole n'abatali balokole ate nga bw'obuuliramu enjiri bagamba naye ebintu nga tebigatta. Mutebi ayogera kirala, SPD Ssenkubuga ayogera kirala, gw'oyogera kirala, amawulire googera kirala, General Muhoozi atwitinga kirala, ababadde ku ssiini batwitinga kirala. Ne tusigala naffe amazima tusaasire nga tuyinza kugamba nti kubanza ensinga okukuwolereza naye amazima saalitegedde bulungi Pastor Bujjingo. Naye omulokole w'ofunira obuzibu abatali balokole ne bagamba nga tebigatta. Ekyo kyogera kinene nnyo ku kigenda mu maaso mu kkanisa ya Uganda yonna ne mu kkanisa gy'osumba. So mbadde nsaba twekubemu ttooki ng'abalokole ffenna obulamu bwaffe amazima bulimu amazima oba bubuusibwa. Segula Microfinance gwe wenna ayagala okwewola ssente ogende ebweru, ayagala okwewola ssente omalirize emirimu gyo, gwe wenna ng'oli Kadaama ng'osindise ssente zo nga bazibba, zitwesigiko zisindike tuzikozese by'oyagala tukusindike lisiiti naffe otuweeyo ka commission. Ekira tereka naffe akasente kubanga bakadaama n'abala mufuna obuzibu wa mutereka ssente zammwe. So bw'ojjaffe n'otuteresa ssente osanga zizadde amagoba 2% okwawukana ku banka endala. Kubira kuba Segula ku 0707 06 9255 n'abalutunku Construction International Company Limited. Oyagala kusimbira nnyumba eggwe byonna byonna bibeerevu nga bulungi atwali kye tubbiddwa 0758 1369 Pastor Bujjingo mukama akusuuse byonna biwayiseemu ne family y'omugenzi gwe tutannalabako mukama abagumye.